Njagala okwebaza abaana b'Ebusoga. Abaana b'Ebusoga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekkubo lye bakola lye lijjako dikiteeta Museveni. I repeat. Abaana b'Ebusoga ekkubo lye bakola, awo Museveni n'amawulire gavaayo. Wata nani? Abaana b'Ebusoga bino bye bakola bye bijjako Yoweri Museveni. Nzize ekyogera mu miraasana ne mbagamba ono yakwata mundu. Asiwa mu kigere gwe n'omusiwa mu nnyindo. Abamu ne balowooza tuli mu komiki. Bino kati tiyagaasi anyoka w'enjogerera mu kibuga Jinja. Tiyagaasi anyoka akazito Yoweri akawulidde akubidde ba DPC n'abagamba kiki ekigenda maaso eyo ti abaana bagambye ebbeeyi y'ebintu eri waggulu. Abaana bagambye tebakulondangako pulezidenti nga pulezidenti wa Uganda. Balonda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era asize mbagamba muve mu circus, muve mu katemba, muve mu kumasaji nga dikiteta nga mutemutegeera. Bano abaana obalaba lino ly'ekkubo nze lye njagala. Era ly'ekkubo lye tugenda okutwaliramu dikiteta. Nze kibagamba bangi nga muli awo mwewuddisa bwewuddisa mukola bya kininginisi. He? Museveni muyeekera. Asobola okukwata emmundu n'alagira basajja be mutte abantu kikumi. Nakwata emmundu n'alagira abantu ne bw'abaggala omusikuba amasasi. Tuyina muzannya mu mbeera naffe ya kimafiya. Bana bavubuka tetulina kusaagisa musajja oyo. Kati amawulire galaga bye Jinja, galaga bye Iganga, ebyo bye bijjako nakyemalira n'emmundu n'aziggyayo. Ntegeezeddwako, njagala muwulirize, njagala muwulirize mwenna abali awo ebigenda maaso n'ebiriwo mulina okubitegeerera ddala waggule. Wonna abiri maaso n'ebigenda maaso mulina okubitegeera. Saagala muntu n'omu akubuzeebuze. Njagala osheeringa emmeseji gwe munnanga ali ekyannamukaaka lwaki tugamba ogende w'Ekalakaasa. Gwe ali eri w'ebitakuli lwaki tugamba oveeyo. Kati njagala osheeringa emmeseji mwe bannayuganda ababaka kino ekintu mulina kyenyigiramu. Mwe ba central ba district mulina osukuka bakansalas. Abantu mulina obalaga direction. Bwe mubanga babawa ebifo nga temusobola kulaga bannayuganda nti Museveni dikiteeta tulina mujjako bwe tuti mulisayini nga mugende mulime ennyaanya. Wata nani? Omubaka parliament tukwetaagisa abantu lunaana ku luguudo. Buli constituency tujagalamu abantu lunaana. I repeat mu miraasana. Kati jango politics yatambula. Bw'oba tosobola kukomandinga bantu lunaana genda ojje ekiwojjolo. Essaawa eno tewakyali kunanaagira mawu mwamulabye bye yakoze. Gwe wenna munnabyabufuzi ng'oli eyongoloza Museveni mugenda mujjako nga mumusiiga kazigo muli mu kuweeweeta mpeekerekeze. Kati omwana we Jinja akutte n'agamba tusazeeko. Omwana yuno alwanagana na musirikale. Mwabalala muli eyo mulimu atanaani olwatta maama nalumanya. Baba n'olaba emmotoka bazigamba mulagawa. Temumanyi kigenda maaso. Emmotoka bazigamba mulagawa temumanyi kigenda maaso. Bino bikolebwa abaana b'Ebusoga bamanyi embeera. Kyovula Museveni ataddeyo amaanyi okunafuya Busoga region. Bangi nga muli mu circus. Bannayuganda ne bazuukukamu abaka abaki. Muli eyo musirise obulimo bwange. Bizinesi zange bajja zitwala. Bano bannayuganda banyivu. Bannayuganda baagala Museveni agende. Museveni tumukooye. Bannayuganda bali mu kunyigirisibwa. Mwabagenze ne mugula amaduuka gammwe mu kibuga mulinga embizzi. Embizzi yeegenda mu bintu neyeegiragira. Temulaba kigenda maaso. Nze mbadde ndi mu kutambula. Omukyala omu n'angamba okutuuka mu tawuni si kyangu. Nti lwaki ab'emmotoka baatiddeyo. Kati temuzanyisa social media. Munnayuganda olina osukuka. Oteke ebikunta ebbali. Ono musajja tumujja n'obusajja bwe bagende. Wano olutalo lwe tulimu si lwa muzannyo. Ebusoga abaana bakikubye. Ntegeezeddwako Eiganga kitandise. Amaduuka baagasibye. MP tosobola nagula chats bazavinga abantu. Museveni mulooza munaamunanaagirira mu bunanaagirizi. Buli lunaku ali mu kubba ggwanga. Ali mu kwavuwaza nsi. Bannayuganda muli mu kyakaso w'ekisiru.
sharing a video kubanga waluwe chitokota uliriza katiruno media mumira sana faru yigidem enanga mumutaginge enanga mumutaginge katuogerere polisi babiri ehe obadosa byakusaga enanga obadosa byakusaga katiti wachali musanyo sharing a video kubanga waluone wenzi ja masao wengendo kubatulembe keke hey, mama nyabo katika Kampala. Kampala, what is the problem? Kampala mujamu saka sanya kumbaka we Kampala yani. Division is what are you going on? What are you doing abantu we Kampala? Abasoga bachi koranga tibana lagirwa. Neka tibachi kosi. Kati mwemuli wano, mwemuli mkujabi wajolo, mwemuli mkusanyo ukirira, mwemuli mkwesi gambe kapu, mwemuli mungjana mpavu, urumana mugamba abatembe ibaba gobe, abatembe iwe ya yu. Abatembi muri mukaba ababoda muri mukaba kati tubaletere mandu so kubango muzungu namubagamba nabagamba muzungu waliwo process ejja waliwo process ejja gwe muganda wange bino byonna tolosa bya kusaga omusajja agenda omusajja tumutwala nabanyumiza Robert Kyagulanyi center president wa Uganda bwe yagenda mu kibuga Amsterdam nasikana omukulu gwe bayita Robert Amsterdam bwe yagenda nasikana Robert Amsterdam omanye byayogerebwako kati we tubagamba muve mu sakas muve mu kwegira mu galobu duka bamwe mu galobu kioski bana basajja batuzanya nabo omupiira batemu bagenda bakuja mu enjala bagenda kuota bakyala bamwe bino betuwa gamba mubijemu kati mpulira ejeje soka nkulageko ekiri embale mama nyabu we masakoli ndachi ekiri embale muganda nge kitokota drone yengambi ekiri embale ajajajaja Museveni osaga togenda kuzanyira ku generation yenu era mu abali ye abatwale bya diplomacy abatwale bya atakini bichi tuba gamba for us we are serious tuwachali musanyo njagala kutegeza ntegeze dwake wachiseka abana batokota abana bakubye transformer wachiseka bakubye transformer kankulageko transformer babagambye mulino fa mu kibuga transformer wachiseka mama nyabo bana abana tebaseka ewachiseka babagambye mwaganye okusigale waka transformer babano nga bakunganye balaba transformer baba obana bakubye transformer ne bagamba wachiri tusalako mukanda wange osaga gwe ekiri yino transformer owe memento natandise diggala kati njagala kubulya gwe muganda nga ali mu kibuga Masaka iti bino si bya kusaga eno bagita Museveni must go je twabagamba ko Museveni must go nzizami bagamba tuse tuibagamba banji mwebase abakulembeze we ya yu Museveni mumwagala okuma ebitiibwa byammwe nga mulwana ne dictator ngomusajja ye yaddanga erina lagira ne bakuba amasasi ne bakuba emundu leaders where are you MPs you are quiet on this issue buli ekijjanga tulina kikozesa twala dictator tulina kikozesa ababaka